abaganyulwa mu nteekateeka y'emiruka ey'okukulaakulanya bannayuganda mu disitulikiti y'e Kakumiro beemulugunyizza ku ngeri banka gye zibajjako amagoba mu ngeri gye batategeera bulungi. Bino babitegeezezza Ssaabaminisita wa Uganda Robin Nabbanja Musafiri bwe yabadde agenze okubasisinkana okufuna endowooza zaabwe ku nkola za gavumenti ez'okukulaakulanya bannayuganda. Tinukoza izire bakatugamba akiri omuntu afune miliyoni emu baitu azezire sitayijuire aina zikurao bakafune mutwaro kyenda n'etaano twakumanya etaano kagendanga abwaki baisatu bali hano baratugambire. Abakulembeze bategeezezza Ssaabaminisita nti abantu abamu batandise okufuna ssente za parish development model kyokka ntono ddala okusinziira ku ezo ezabasuubizibwa nga beebuuza lwaki abakulembeze baabasuubiza batasobola kutuukiriza. President akasente ako sofa aparish level abantu asatu na basatu bafunira akasente leke yongeremu eyongeremu n'abandi bagoborora bokuba nyowe nkomwebembeze olredi nkugenda nindaba Yohansi okwo nindorongono akabuza akateiro aromo munywani wange gwempikiro nyasanga guzirakate nikanyirianya ulangarukirwe mu amani. Ssaabaminisita yagumizza abantu era n'atangaza ku nkozesa ya ssente zino. Atuyatimutandikire kufunayo nenye batakafunire nja kufuna ssente abafunire ssente nkubasaba muzikolese kulungi mumanye ekyo kukikolesa mukimanye ku ssente za gwarurayo muzikolese kwekulaakulanisa tuli hamu abarungi. Muzikolese kukolaki n'okula embibo enfuma okiteeka omuzigati nayo bagyole bulaana osobola kwongerawo leeta enti omuntu ogusike bulaana osobola kukola akiri kanyuma abe y'enkoko ez'okulunda osobole kuluma emwani endoko okuzeegulira okuba ssente olinazo okusobola kulima n'obutungulu akuba obutungulu buleeta ssente nyingi obutungulu aro abasajja bena bwengeseze kyabasajja oku bona batandikire kuvuga pikipiki kandi baali kubi kama wabuwambi. Bo abatuuze beebaziza gavumenti olw'okubalowoozaako mu by'enkulaakulana. Ye Tom Katwesige, ssentebe w'eggombolola y'e Nareyo, ategeezezza Ssaabaminisita nti amaka agasoba mu lukaaga gali ku bunkenke olw'ensonga zino wammanga. Ekyapa ekyo omuntu akoze resaaci kabebembezi ntugonza kuyamba abantu baitu tukasanga nikimaraho families zitalansi y'olukaaga nikimanyisa nti abantu baitu bakubonabona muno kandi ekyapa ekyo kiri mu mabara g'omukulu Mukasa Godfrey omukulu Mukasa Godfrey akagura yiikemu yonka baitu bakaba naatera ekyapa kya yiika yayemu yatwara omukisa ogwo kuba naakavalinga abantu boona annowingly. So kuno kuterera kano kusaba n'abantu baitu abahandi boona begendereze muno abantu abakwija ne babakolamu ekyekyapa tujakisazaamu baina kusoka kuwa chansi inywa abasibezi baina kusoka kuwa chansi barabata batabahaire chansi then there is something wrong kuja kusindika minista hano webyamataka nabakoma ekyapa tujakisazaamu. Shafiq Alfad yabaddeyo ku Radio TV amasukulumu.